السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الطاهرة Islamic Center Online School Arabic Language Course وسيافي متويجيلا أوليمي الورب. Level 1 Lesson 4 ومتندلا أوغسوكا Lessoni Eyokuna. Topiki yaffe ey'olwaleero tukyagenda maaso n'okuyiga kye tuyita jamul hurufu ma'al harakat, okugatta ennyukuta ne harakati oba ziyita empeerezi ez'oluwarabu. Olwaleero tugenda kutunula ku mpeerezi gye bayita kasratun, kasratun, kasira. Kasra ewandiikibwa wansi w'ennyukuta. Kaba kasaze katonotono, tukawandiika wansi w'ennyukuta. Kaakati tugenda kusooka tuyige ennyukuta eyatulwa etya nga eriko empeerezi gye bayita kasra. Tugenda kutandikira ku alifu. Alifu buli weebeera nga eriko kasra esomebwa i. I. Ba'u buli weebeera ng'eriko kasra esomebwa b. B. Ta'u buli weebeera ng'eriko kasra esomebwa t. T. Tha'u buli weebeera ng'eriko kasra esomebwa fi, fi. Jim buli weebeera nga eriko kasra esomebwa g, g. Hau buli weebeera nga eriko kasra esomebwa hi, hi. U buli weebeera nga eriko kasra tugisoma nga hi, hi. Dal buli weebeera nga eriko kasra tugisoma D, D. Thal buli weebeera nga eriko kasra tugisoma V, V. Ra'u buli weebeera nga eriko kasra tugisoma nga R, R. Za'u buli weebeera nga eriko kasra tugisoma Z, Z. Sin buli weebeera nga eriko kasra tugisoma C, C. Shin buli weebeera nga eriko kasra tugisoma shi, shi. Swad buli weebeera nga eriko kasra tugisoma swi, swi. Lad buli weebeera nga eriko kasra tugisoma li, li. Twau buli weebeera nga eriko kasra tugisoma twi, twi. Dhwa'u buli weebeera nga eriko kasra tugisoma dhwi, dhwi. Ain buli weebeera nga eriko kasra tugisoma i, i. Gain buli weebeera nga eriko kasra tugisoma gi, gi. Fa'u buli weebeera nga eriko kasra tugisoma fi, fi. Qaf buli weebeera nga eriko kasra tugisoma qi, qi. Kaf buli weebeera nga eriko kasra tugisoma ki, ki. Lam buli weebeera nga eriko kasra tugisoma li, li. Mim buli weebeera nga eriko kasra tugisoma mi, mi. Nun buli weebeera nga eriko kasra tugisoma ni, ni. Waw buli weebeera nga eriko kasra tugisoma wi, wi. Ha'u buli weebeera nga eriko kasra tugisoma hi, hi. Hamza buli weebeera nga eriko kasra tugisoma i, i. Ya'u buli weebeera nga eriko kasra tugisoma yi, yi. Bwe tutyo nno bwe tusoma
ennyukuta ezo ez'enjawulo nga ziriko empeerezi gye tuyita kasra. Tujja kubeera nga tukusaba obeere nga otusindikira eddoboozi giyite odiyo ng'otusomeramu ennyukuta ezo nga bwe tuziyize olwaleero oluvannyuma, ate era otuwandiikiremu ennyukuta ezo nga bwe tukuweereza mu kifaananyi ekyo wansi awo. Oluvannyuma tujja kubeera nga tulaba engeri gy'ozisomyemu n'engeri gy'oziwandiiseemu, tusinziire okwo okulaba nti tukusindikira oba tukuzza ku mutendera oguddako ogwa lessoni yaffe ey'okutaano.